minisitule y'ebyensimbi n'okuteekerateekera ensi eno mu byenfuna esisinkanye abakulu mu kibiina ekimu ekitaba banneekolera gyange ekya Federation of Small and Medium Sized Enterprises Uganda okusala amagezi ku ngeri ensimbi obumbi 200 gye zigenda okugabanyizibwamu eri banneekolera gyange abakoseddwa omuggalo ogwava ku lumiima Mawuggwe. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwange ennaku z'omwezi 18 ogw'omukaaga yalangirira omuggalo gwa nnaku 42 era we zaggwereddeko nga banneekolera gyange abawerako bizinensi zaabwe zigudde olw'okulya ensimbi ezandiyimirizzaawo bizinensi zino ne ziggwaawo. Alipote yakolebwa ekibiina ekya Federation of Small and Medium Enterprises Uganda yalaga nti banneekolera gyange ebitundu 6 ku buli 10 baali ensimbi ezaali ziddukanya bizinensi ne ziggwaawo, ebitundu 21 ku buli 10 baatunda ebintu byabwe ebikalu basobole okubeezaawo amaka gaabwe. Songa era kyazuulwa nti ku buli banneekolera gyange 4 omu yekka ye yali akola, 3 baali batudde waka. Kyasalibwawo nti ensimbi obuwumbi 10 zaakuyisibwa mu Uganda Development Bank, songa endala obuwumbi 10 zaakuyisibwa mu bitongole bya gavumenti ebiwozi by'ensimbi, olwo nno zituuke ku banneekolera gyange okwetooloola Uganda. Mu nsisinkano ne bannamawulire ku yafeesi z'ekibiina kino e Nakawa, Ssenkulu wa Federation of Small and Medium Sized Enterprises Uganda, Omulangira John Walugembe, asabye bannanyini bizinensi ezaazingama okumanya nti ensimbi zino zaakwewola so era balina okuzizza. Agambye nti Minisita w'ebyensimbi n'okuteekerateekera ensi eno Matia Kasaija yagenda okulangirira ekyenkomerero ku nsimbi zino omuli n'amagoba kwe zinaawolerwa. Businesses zikyasinze yo kutonetira makro zikyasobola okufuna ensimbi mu miwatwa mingi nga mutadde emyuga, mutadde Women Entrepreneurship Fund, mutadde Youth Livelihoods Fund, kati balese ne parish model. Tukimanyi nti wali businesses zibadde zitannafuna sente mu nteekateeka ezo. Ffe nga Federation tujja kulondoola twogere ne bannaffe tulabe nti abantu baffe abaduka business entrepreneurs bayambi. Naye kati wabaddewo businesses zao makati nga zirina abakozi okuva ku 5 mpaka ku 5 nga teri abafuddeko, bakola ensimbi okuva mu 10 million buli mwaka mpaka 10 million. Kati abo betwagala okutandika nabo. Banneekolera gyange abasukka mu 30,000 be basuubirwa okuganyulwa mu nteekateeka eno. Bama Sheikh mu district ye Kalungu balajanidde omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa yekube mu kifuba gulewo emizikiti n'amasinzizo gonna amalala olw'endwadde z'emyoyo ezisusse okusenkenya bannayuganda. Sheikh Umaru Kiddu Kikabi imamu w'omuzikiti omukulu mu kibuga ekye Kalungu saako Sheikh Juma Mayanja okuveruka yabagamba nti mangi kubatuuze naddala mu bubuga mu Kalungu bali mu mbeera ey'okusoberwa nga mu kiseera kino beetaaga okubudaabudibwa mu mizikiti n'amasinzizo sinzi omuntu abeerayo dakiika 2 kinene nnyo ate business center zo omuntu abeera lunaku lulamba. N'olwekyo ndabanga okulwanyisa ekirwadde kino amasinzizo ge gasookerwako nga tugaggudde ne tujjanjaba abantu emyoyo kubanga jo gijjanjaba bonna. Nabbi yagamba nti omwoyo gw'omuntu gulungama n'omubiri gwonna gulungama, omwoyo gw'omuntu gufa n'omubiri gwonna gufa. N'olwekyo tusaba amasinzizo bagate. Nze ku lwange ndaba nti president yandi tuyambye nagulawo amasinzizo kubanga omuntu tyandizikiridde emirundi 2 tuzikirira kuneno olwadde bw'okungulu ate n'emyona egigeki nagizikirire kyandibadde kirungi. District kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badi Luwasa Jachiruta naye ayongedde okulajanira gavumenti eggulewo amasinzizo era bannayuganda abasabye bongere okusabira ensi eno eggwemu lumiima Mawuggwe. President w'eggwanga na buli yenna gwekikwataganako okupulaninga n'okuteekerateekera gavumenti yaffe eno w'eggwanga lyaffe eno lya Uganda kino natewo ekituuka ku ky'okugula amasinzizo naalisabyeo kye bakikole mu bwangu kubanga bwe tujja okusinziira mu kusaba Katonda twegayirire Katonda atusumululireko mu mbeera yonna mu buzibu bwonna bwe tuba tusanga kijja kuyita mu bannaddiini mu bantu n'eddiini lyabwe kusobola kwegayirira Katonda n'okumusaba atugulirewo era atukyusize ku mbeera nga bwe yalifaananye. Abatuuze ku byalo 4 mu ggombola ya Kalisizo Lulo mu disitulikiti y'Ekyotera bavudde mu mbeera ne basigula emiti gy'amasannyalaze nga balumiriza ekitongole ekivunaanyizibwa ku kutambuza amasannyalaze mu byalo okubaguumaaza ne kitaba w'amasannyalaze. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi yalina ebikira ku bino. Abatuuze ku byalo 4 okuli Kakoma, Kawuwa, Luwawulo saako ne Kikungwe bavudde mu mbeera n'atandika okusigula emiti egy'amasannyalaze egyayitibwa mu kitundu kino mu nteekateeka eyali emanyiddwa nga Rural Electrification Program, ng'eno yali egendera okubunyisa amasannyalaze mu byalo.
choka kati jikunukiriza kuwera miaka 3 ngabatuze bana masanyaze tebagalabangako sente wa gombra ya Kalisoruro Patrick Kabuye agambye tichino kibinyongera ateekateeka okulumba abekitongole kino bamunyonyole lwaki emiteji ya dama 17 bagisima mu kifo kino choka na jisigalanga jikonko madde abatuze ne besunga amasanyaze choka na nje buli kati bagafunangako Atende minuto wa msanyalazi banyo nyoleseka kikajibanyina kusonge uhuli ya mbana kukirani wa tegirati kuzi chekani wabakubeka za umajizu wa siwa za nikondikoni kwa CBS FM nze sose chimpirwazi chotera mu mawulire ag'ebyemizannyo emizannyo gy'Olympics egibadde gindire Tokyo Japan gyafundikiddwa olunaku lw'eggulo nga ensi ya America yeetisse empaka zino n'emidaali 10, 13 nga kuliko egya zaabu 39 egya feeza 41 n'egy'ekikoma 33 China yakutte kyakubiri n'emidaali 88 nga kuliko egya zaabu 38 China yakutte kya ate ensi ya Japan yakutte kyakusatu n'emidaali 58 nga kuliko egya zaabu musanvu mungereza nekwata kya kuna nemidali nkaga mwetano okuli ejazabu 22 mu Afrika Kenya yasinze nga musiyo naye kutechifo kya 19 nemidali 10 okuli ejazabu 2 songa mu Afrika Uganda yakutechya 2 ate musiyo nacha 3 mukaga nemidali ena okuli ejazabu 2 ogwa feza gumu nogwe chikomo gumu amawulire okuva ebweru w'eggwanga abakambwa abatalibani abajojo bya government mu nsi ya Afghanistan bongedde okufunga ekyonga bawambye ebibuga bisatu birambirira mu lunaku lumu bweru tyo okulaga obuyinza nti tebazze kusiika binyomo ebibuga ebisatu abatalibani be bawambye kuliko Kunduzi ekibuga ekikulu ekyombukiika kono saako Sarepulu ne Tarukwani nga kakano kitegeeza nti ebibuga bitano bye byakawambibwa abatalibani okuva ku lwokutaano olwa sabiiti eyise abatalibani balayidde nti tewali byakutegeeragana na government okuyimiriza mu kulwanagana era omwogezi w'abalwanyi bana asinzidde ku mukutu gwa TV ogwa Al Jazeera n'alabula ne sekulabula America obutakemebwa kwongera kweyingiza mu nsonga za Afghanistan. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Chabasa Farm gagano okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Misiri yensi esinga endala zonna ku lukalu lwa Afrika okugenekera omunnyo nga buli mwaka esala metric tani ez'omunnyo obukadde 2.5 Namibia yakubiri ne metric tani ez'omunnyo 84 Tunisia yakusatu ne metric tani ez'omunnyo 62 songa Botswana yakuna ne metric tani ez'omunnyo 58 Ethiopia yakutano ne metric tani ez'omunnyo 53 songa Uganda ya 12 nga esala metric tani ez'omunnyo 17 buli mwaka mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Bassa